Chimpe naku n'okunyolwa bwe ndabanga abamu ku bakungu abali mu gavumenti eya Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Mpaawo kye baayiga yadde kye beerabira mu ebyo byonna mukama waabwe Yoweri Kaguta Tibuhaburwa byatambuliddemu, byabadde ng'akola ne byabadde ayitamu mpaka olunaku olwaleero. Era nga neeyongera okwennyamira ne nfuna n'ennyiike mu mutima bwe ndaba abantu oboolyawo abatambulira mu mukululo gw'abalala ng'ate abalala babaddewo nga living example ekyokulabirako olwaleero kye ŋŋenda okkuwa ky'ekyomukyala Anita Anet Among ng'ononno ye Speaker wa Palamenti w'eggwanga erya Uganda nga yaddibwa mu bigere oba yadda mu bigere bya Jacob Lokori Olanya. Jacob Lokori Olanya eyadda mu bigere by'omukyala Rebecca Alitwala Kadaga. Mujjukira bulungi nnyo wiki gye tukubye omugongo omukyala ono yavaayo n'alangirira mu butongole n'agamba nti wakuwa corporal punishment eri ababaka abatagenda kubeera oba abakatwala enkiiko 15 nga tebakiika mu parliament oba ku plenary. Ebintu bino buli muntu yabiraba mu ango yiye naye mirundi mingi nnyo mbagamba nnyo nti ewali omukka tewabula muliro. Twamanyirawo era twategeererawo nti tewali muntu yatuma mukyala ono okujjako Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Era nga mwenna mumanyi nnyo ebiruubirirwa n'ebigendererwa ne agenda evugibwa NRM government okulabika nti mu parliament bafuba okulaba nti beebo bebalimu era bebakola decision eri final eri bannayuganda, of which byonna bye boogera ne bye bakola bigattako kitono era bijuna kitono naddala abo abantu abali mu mbeera ey'obulumi n'ennyiike. Mujjukira nti entabu eno yatandikira mu budde obw'okubanja bannakibiina kya National Unity Platform era bannankyukakyuka abaali bawambiddwa abawererako ddala 18 abatutte akabanga nga tebakubwako kya mulubaale. Era ng'enteekateeka eno yakulemberwamu Lop Mpuuga. Era Mpuuga mu bigambo bye yagamba nti beeteefuteefu okubeera awamu oba okubeera obumu okulaba nti embeera eno n'abaana abo abaakwatibwa gavumenti ne babulira mu mikono gy'ab'ebitongole by'okwerinda ebeera nga ebawaayo eri abantu baabwe. Bamaama bangi, abaana bangi abalekeddwa nga tebalina bakadde baabwe naye ng'ate gavumenti eno eyali badde ino okukuuma munnayuganda n'ebibye yo kennyini yeeyitamu okubeera ng'ewamba abantu bano. Abandi ne bafiira mu tokya kyemba. Tuwulira nti nno waliyo n'ebintu nga ggoonya, tuwulira nti nno waliyo ebintu nga ttimba ebiweebwa abantu nga bano. Era neewuunya nnyo okulaba nti olwaleero abantu nga Kibalama Jebbi eyakwatibwa mu mwaka gwa 2018 taddangamu kubwako kya mulubaale. Naye ate bwe tuba nga tuli mu gavumenti eno mwe tutambulira ekwoleka lwatu nti nno in broad daylight they can come and abduct anybody anywhere, awo nno kyeyongera otulaga ekifaananyi nti ddala gavumenti eno tefaayo ku munnayuganda wabula yo efaayo nnyo ku kyefuna mu munnayuganda. Kyova olaba nga all the time ebintu byonna revenue abeera collected okuva mu bannayuganda onoonya wawaagwa. All the foreign aid we've been getting okuva mu mawanga ag'enjawulo. Kyova olaba nga amawanga nga Japan go gagamba nti Uganda nedda tuyitaga accountability tulioke tuddemu okubayamba. Ebitongole nga European Union nabyo ne bigamba nti nedda twetaaga tulabe kuwa ekyo kye tubawawe mu kitiika tulioke naffe tweyongereyo okubajuna. Olwaleero Anita Anet Among yerabidde ekintu kimu nti mu 2016 Rebecca Alitwala Kadaga yavaayo ne yeewaana era ne yeetenda okubeera ow'ekitalo. Era bino yabiddamu mwaka gwa 2021 ng'agamba nti nno taba kuba ye Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yali badde tali mu ntebe oba yali badde tayitamu mu mwaka gwa 2016. Olwaleero Yoweri Kaguta Tibuhaburwa wali Kadaga baamulondera ekifo ekimulowalinga oba ekimukkakkanya kubanga bwe bakujja ku bwasipiika wa paalamenti n'okkakkana mu levo n'ofuuka oba nga kiyambi kyannaku kyannaku nnyo kyannaku ddala. Obeereko nno ng'olina mukamaawo omutegeevu naye bakuwadde Robina Nabbanja nga ye mukamaawo alina okubeera ng'akukulembera akanyomonyomo ejjogo eriyitiridde eritakoma. Anita Anet Among mukyala Magogo, mukyala Magogo Naalongo weerabidde ekintu kimu nti ekifo eky'omwoli olwaleero kibaddemu abantu bangi nnyo ab'ekitalo, abantu ab'amaanyi n'okkira ggwe kubanga ebyafaayo byo buli omu abimanyi
byetayagala kubeera nga tuddamu. Bwokera ku makya n'ogamba nti ogenda goba bammemba ba Parliament olw'okubeera nti bavuddeyo okulaga obutali bumativu ku baana ababadde nga bawambibwa. Anita Anet Among oba olimbyemu, kubanga njagala weeteeke mu bigere by'abantu abawambiddwako abaana baabwe. Anita Anet Among weeteekeko mu bigere by'abaana abawambiddwako bakitaabwe oba bamaama abawambiddwako abaana baabwe n'abaana abawambiddwako bannyaabwe. Abantu abo omala okweteeka mu bigere byabwe, ekirungi naawe oli Naalongo nga Naalongo ali genuine, meaning that you are a parent. Bw'obanga oli parent omanyi pain any parent can go through nga talaba mwana we. Lwakiri okuwulira nti omwana we yawambibwa yandigumirako okutegeera nti ekijja oba entaana ya mutabani we oba muwala we eri wali eri, n'amanya nti oyo tagenda kuddamu mukubako kya mulubaale mpaka kufa kwe. Mu kifo ky'okuweebwa hope etagenda kubeerawo nti olw'enkya aliddamu okuba eky'omulubaale ku mwana we. Olwaleero tulabye ku bantu ab'amaanyi ennyo. Nalabye omukyala Rebecca alitwala kadaaga wali nga ine bantu aweddinga mukyala we ng'ebigambo ebimuvaamu yawola. Tulabyeko ku bakungu abalala aba gavumenti ba Gilbert Bukenya ng'olwaleero bafundikirira mu mabaala nga yengeri yokka gye bagenda protectingamu obulamu bwabwe. Anita Anet Among bwebukya ku makya n'ova mu kifo ekyo ogenda kuddawa? Jacob Lokoli Olanya yafiira mu kifo ekyo mwoli olwaleero, ekyo nakyo tokyerabira. Ate nga Jacob Lokoli Olanya yali mutegeevu okkira gwe Anita Anet Among. Njagala okugamba nti buli akolera mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa empeera ye ejjira mu kiro. And I'm telling you frankly nti naawe empeera ye ejja. Nabagambako ku muvubuka Ichuli eyali ayogera n'addira ekijiiko n'akifuula ennywesho ekikopo, yaddiranga ekijiiko n'akifuula ekitiiyo, n'addira ekikopo n'akifuula ennywesho. Olwaleero Ichuli yafiira mu mikono gya gavumenti era ebitongole ebyo byokwerinda tukimanyi bulungi nti bye biyina emmundu mu Uganda. Buli mmundu yonna eri e Uganda eri registered era emanyikiddwa mu gavumenti. Ichuli yafa atya? Tulabyeko ku bakungu ab'amaanyi, tulabyeko ku bakungu ab'amaanyi n'eyaliko AIGP mu mujjukira eyafa. Abakungu abo bonna bali bakoleddeko mu gavumenti eno. Ate olaba omuntu ajjawo omuntu yamuyambako kutuuka gy'ali olwaleero, omuntu wakanyugira eddaala eryamuwanika kati olwo gwe gwatomeredde eri waggulu ku ttoopu ng'oleda ali ku ntikko, oba omugamba ki? Bw'abanga yajjawo abantu be yalwana nabo mu lutabaalo mu 1981-86, gwani yakamwegattako mu gw'enkumi 2. Anita Anet Among obulamu bwo buli mu matigga era weebeereremu nti buli w'obeera ng'obeera mu mikono gy'omuntu ng'omumanyi bulungi nnyo enkola ye, get to know nti kyakola abalala batayinaako luganda. Nakugambye nti okutambula n'abalangira gwe tekikufuula mulangira, oba okulya n'abalangira tofuuka mulangira, tofa mu lulyo lwa mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Era ne bwe baba bakola olukiiko lwabwe ne bwe baba beegabira ente, gwe toli omuna ku bantu bagabirwa nti togwanidde lwaki weenyiga w'otojja. Kati ogoba bammemba ba Palamenti olw'okubeera nti bawoogera ebintu ebiruma bannayuganda, oluubirira ki era ogenderera ki? Temwerabira nti tutambudde ne Sheikh Ashraf omulombi w'edduwa ng'onaakola ku bintu eby'enjawulo eri ggwali e Uganda n'awali ebweru w'eggwanga. Munoonyeeko, ojja kubeera ng'ofunawo enjawulo. Ennamba yewe eri awo, bw'oba omukubira ku mikutu gyonna ajja kubeera nga akuddamu bunnambiro. Abankuumire lugaba atakuumira mpeera, abampeera ebirungi ebikira obugulu bw'eggongolo, naye omujja kaddata abannyongererewo ebirungi lufukunya. Nange neeyongera okubakubira omulanga ogutakungula nti mu budde nga buno kaddata kabaka mpeddeko banywanyi, ndi mu kuterebuka. Era omuntu yenna ayinayo kaddata kaayina munnaaye, I welcome it warmly. Thank you very much. Abampeere birungi, tuddingane mu vidiyo eddako. Baagala nnyo.